amanyanze segawa murishide akugamba nti yita ku 07 09 85 52 awejjanjabe olwadde obwa ulcers pressure sukali omugejjo namwe abalumizibwa amannyo kosa n'abaami ng'amaanyi matono kati kitalo nnyo kitalo ddala eri omwami Samuel Majwega musoke banange mwena abasomako okuvira ddala ku muluku mulwenda kyenda mweno okudda waggulu kyemmanyi mumanyi ebitabo ebya MK mubimanyi ebyo ebitabo kati omwami nonno yabitandikawo omwami Samuel Majwega musoke ononono yafiridde saidi zeyo mu America checha musse obradde obawusa kosa ne pressure omwana we yagambye nti bino okubanga bebyamuviriddeko okufa kati nonno ono yafudde ku Sunday ekiro lwe lunaku olwejjo kitalo nnyo kitalo ddala era ng'ono alese abaana abawerera ddala 11 wanonono muwala we amanyikiddwa nga Daphne Bukirwa Majwega myaka 35 yasobodde okubanga ategeeza titata waabwe yabalekawo wiiki 2 agendeko eyo mu America okulaba kube ng'anda ze kosa n'emirimu gye emirala kuba abadde Rotarian oba mu mirimu gye egya Rotary alina Rotary Club gy'abaddemu kati nonno Bukirwa yagambye nti kitaabwe abadde alina obulwadde oba ulcers kosa ne pressure era nga bino eno birudde ebbanga nga bimuluma era agamba nti birina okubanga bye byavuddeko obuzibu okubanga bambi taata waabwe ava mu bulamu bw'ensi kati Florence Nankabirwa ononono muganda we sister we yasobodde okubanga naye ategeeza n'agamba nti nno Majwega yazaalibwa mu 1906 mu balebalemu abeera myaka emeka abatali myaka nga 2 era agamba nti ono yazaalibwa bazadde baabwe kwaliko Wilson Lutakome no Rosemary Namusoke ononono nga babazaala abaana 20 nonno Majwega wafiridde nga basigadde 11 babadde bakasigalawo abaana 11 era nga amakaage gabadde gasange basaidize eyo Nkonge Lukuli mukyala we amanyikiddwako nga Stella Majwega nkugambye baneno bazaala abaana 11 era nga ono Samuel Majwega musoke yabadde omusika era nga ye katikkiro ow'ekika ekyembogo ono yasikira kitaawe ate nga saawa zino yabadde katikkiro ow'ekika ekyembogo kati nonno MK yatandikawo obutabo buno oba bizinensi eno ku luguudo lwa NASA wano nonno weyava okuteeka branch endala saidi zaawo ekibuye kati nonno atujja gamba nti omwoyo gw'omugenzi atusaba omukama agulamuze kisa kibi nnyonyonyo ekituuseewo eri mpagirwageeyo eri mu kitundu eky'okusoma education kitegeeza abanga y'omu ku babadde ba CEO aba MK Publishers kiba kibi nnyo kibi ddala yafiridde mu gwanga erya America n'ekyenda kyesibye omulundi gumu ate mwattu n'asobola okubanga bamutwala okumulongoosa kibi ddala ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers pressure sukali kosa naawe ayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa osobola oyita ku 0 07 09 85 52
oina amanyo okula muli mukulimu gagenda gali bwebiwuka nkubulira eddagala nene lya abo ligenda kubera nga likolerako ddala bulungi nnyo namwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala wa mayanja lijja kubanga libeera delivered wenyine wenyine woli wulijja okubanga likutuukirako ddala bali mu ggwanga lya Uganda namwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0 7 0 9 8 5 2.